Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, all right. Nyongero kwebaza gwomulundi ekumi de ku Trendy TV East Africa. Jukira ntienwe number one online TV ekuletera buli update yonna era esoso wazensonga kunonyereza buli kimu ekiba kiri kwe ensonga gyebe kuweereza oba eggulire ly'obwomanyi n'ekuleetera details yazo mu bujjuvu ngera ku mulundi guno tukuleetedde details ezikwatagana ku ntalo eziri wakati wa bannamwandu ba Sheikh Nuhu Muzzata Bate. Jukira nti Sheikh Nuhu Muzzata Bate ya kafa emabega kao era jukira nti ono yali director wa dawa nechibuli Muslim faction. Banda mwandube katino bazemu entalo zawe jukira bali barana ke mabega kawe era bibadde bisirikiride mpaka kati natera ebavuddeyo ne baddamu entalo zawe. Sheikh Muzzata ono yalina bakazi babiri, yasoka na wasa omukazi gwe bayitanga Amina Bujilita. Yali Amina Bujilita ngono yali mukazi we eyasoka era yali amuzaalamu abaana babiri n'ekigambibwa ti bali bayawukana emyaka nga 25 emabega before nga tanafa era nga omukyalo ono Amina Bujilita n'agenda n'alinyenyonyi n'agenda mu America era nga mu America twawulirako ekiboozi nti we yagendayo n'abaana b'ababiri abo yalokoka. So omukazi wa Sheikh Nuhu Muzzata Bate owokubiri oba gwasembyeyo okuwasa bali bamuyita Kuruthum Nabunya ngo ye mukazi w'abadde omuto. Kuruthum Nabunya ono era kiraga nti emabega kawo naye yali yasulawo Sheikh Nuhu Muzzata era ebyo bigambibwa nti yabadde amulabirira, kiraga nti si yabadde amulabirira ng'ali mu kkoma. Mutabani wa Sheikh Nuhu Muzzata yamubeereddewo oba ye yamubeererawo mpaka we yasomuka ogw'enkomerero. Twayogeddeko ne lawyer Elias Nalukola ngone yali lawyer wa Sheikh Nuhu Muzzata Bate, yatugambye nti omugenzi yamulekera eddaame ly'ebintu bye era n'amulekera n'engeri gye birina okugabanyizibwamu. Era mu ddaame lino mukulikola mu Sheikh Muzzata mukole eddaame lino yayambibwako basheeka banne nga Sheikh Bakasembe ne Sheikh Yasin Kiweewa be babamuyambako ng'akola eddaame lino. Era Nalukola agamba nti Muzzata ebintu yabigabanyamu ng'asinziira ku Sharia teaching ne Sharia law. Tiyagaba bugabi wabula yabigaba oba yabigabanyamu ng'asinziira ku Sharia teaching ne Sharia law. Jukira waliwo ebigambibwa nti omugenzi yafa agambye nti talina mukazi era alina abaana naye talina mukazi olw'ensonga nti bakazi be bonna baali bamuleseewo nga we nkugambye emabega kawo baali bamuleseewo bonna kyokka nga bakazi be bombiriri yali yabawoowa. Oli gwe yasooka ofuna n'amulekawo yali yamuwoowa, nono asembyeyo Kuruthum naye yali yamuwoowa. Wabula Amina ye agenze maaso n'atugamba jukiro yo Amina ye mukazi we yasooka gwe yasooka ozzaala mbali abaana ababiri yagenda mu America era kigambibwa nti we yatuukeyo yalokoka. Amina agamba nti ye ya contributing kukuzimba amaka agali e Kawempe era ye kye kimuleetera okugamba nti alina okugabana ekisinga ku bintu by'omugenzi lwakuba emabega kawo tubadde twafunayo ku kiboozi nti ono mukyala wa Sheikh Muzzata Amina ne Sheikh Muzzata baali baterezeza ebintu byabwe ebyabakyankalanya ng'era Amina ono Bujilita ali mu nteekateeka zikomawo akole ki afumbe. Jukira Amina ne Muzzata miaka 25 emabega gye baali beereseewo okusobola okufuna ono Kuruthum naye nti babadde batereezeza ebintu byabwe ng'era ali ready okukomawo mu maka. Kakati no Kuruthum agamba nti ye yalina okubeera mu maka, jukira y'ono mukyala w'abadde omuto oba gwe yasembayo okuwasa.
kuluthumu agama nti ye ya ino kubira mumaka erange nsonga zawa agama nti yalabiride Sheikh Nuhu Muzata obaye ya mula birida okumala emyaka abiri nga tannafa chokanga information gwe tuine mabega wachi no chayogedda laganti yali ya mulekawo nga tannafera Sheikh Nuhu Muzata agenze okufa nga mutabani we yamubeerako nga yamubeererawo mu buli kimu era naye kennyini yayogera mu bigambo bye n'agamba ti mudame n'agamba nti mbadde n'abaana oba nnina abaana naye siina mukazi naki n'omulwensonga nti bonna baali bamuleka oli gwe yasooka yamulekawo then nono gwe yafuna ng'oli amaze okumulekawo naye yali ate amuleseewo naye ate ono omukyala ye Kuluthum Nabunnya agamba nti alabiridde Sheikh okumala emyaka abiri wabula jjukira nti ono agamba nti alabiridde Sheikh emyaka abiri naye jjukira kiri kye nkugambye emabega ky'omugenzi ye yennyini yagenda okufa ng'agamba nti talina mukazi kubanga Kuluthum naye yali amuleseewo olw'ensonga ezitamanyiddwa era kigambibwa nti yali alabirirwa mutabani we ng'ali mu kkoma. So twogeddeko ne Sheikh omu nga ono bamuyita Sheikh Muhammad Kibaate ye atunyonyodde bw'ati nti okusinziira ku Sharia law oba ku nkola ya Sharia ey'obusiraamu yatutegeezezza nti omukazi nga divorce ne bbaawe oba nga yawukanye ne bbaawe talina tteeka lyonna limukkiriza kugabana ku bintu bye oba ku bintu by'abalese kitegeeza nti so simanyi ngeri yakunyonyolamu kino kati tetumanyi ku bakazi bano bombi ani ayina okugabanya oba okufuna ku bintu by'omugenzi kuba ono Kuluthum yali yamulekawo n'ate kigambibwa nti oli Amina yasooka omulekawo ye baali bayina engeri gye basetolinzeemu ebintu bye ne Sheikh Nuhu Muzata bate ng'ali ready okomawo mu makafu mbe kati tetumanyi oba ono ye bayina enkolagana gye baali bazzeemu okubeerawo ne Sheikh Nuhu Muzata ono omukazi yali yanoba emyaka abiri kuba ono ye Kuluthum kiraga nti Sheikh agenze okufa nga Kuluthum yasulawo da Sheikh Nuhu bate Muzata so era Sheikh Muhammad Kibaate agenze maaso n'atugamba nti mu nsonga eyo abaana bokka bokka ababa bakyala be babayina okugabana ku bintu okusinziira ku Sharia lilo kuba bakazi bonna baali bayawukana ne Sheikh Nuhu Muzata bate so yagambye nti okusinziira ku Sharia lilo baana baba bakyala be balina okugabana ku bintu bya Sheikh kakati gwe mulungi wa fatuuliriza komenti nga tumanye endowooza yo ani gwe gw'olaba agwana okugabana ku bintu bino babibagabanyizemu ikwale oba babirekere abaana oba bamulekwa bokka bokka be baba babigabana naye jjukira kiri kye nkugambye nti ono omukyala Amina kigambibwa nti emabegakawo babadde basetolinga ne Sheikh Nuhu Muzata bate ensonga zaabwe ng'era kigambibwa nti yali agenda kukomawo afumbe naye ono omupya gwe bayita Kuluthum Nabunnya ye yali yalekawo Sheikh Nuhu Muzata bate olw'ensonga ezitamanyikiddwa era mu mbeera ya kkoma yonna kigambibwa nti tabaddewo mukyalo ono tabaddewo ku ludda lwa Sheikh Nuhu Muzata bate so commenting endowooza yo tukubaganye ebirowoozo ku nsonga eno gw'olowooza ani oyo ateekeddwa okutwala ku bintu bya Sheikh oba babirekera abaana bokka bokka so commentinga bw'atanaba kusubscribinga subscribinga kona ne mukadaako osobole okuba ng'ofuna notification ya buli update yonna yonna gye tuba tukutuusizaako oli ku Trend TV East Africa the number one online TV ekuleetera agakagwawo gonna wekumireko osobole okuba ng'ofuna information yena yena so tukyagoberera emboozi eno mu details era tujja kuba tukutuusangako buli ekiba kivudde mu ntalo zino so tugenda kuba nga tukifollowinga tugenda kubuuza ku basheka ab'enjawulo ku nsonga eno bajyogera kooki bonna tujja kuba tukutuusaako endowooza zaabwe gwe kyobokola wekumire wekumize ku Trend TV East Africa. Ladies and gentlemen, to you I introduce
East Africa's number one online TV station, Trendy TV.